Ministry y'ebyensimbi ekakasizza nti Uganda yajiddwa ku lukalala olw'ensi ezitakoze kimala mu kulwanyisa ebikolwa eby'okuvujjirira abatujju, ekintu ekigenda okwongera okutumbula ebyenfuna eby'ensi eno Uganda. Lukalala luno olwa grey list Uganda yateekebwako mu 2015 oluvannyuma lw'okuzuula ebituli mu nteekateeka y'okulwanyisa obutujju awamu n'okuvujjirirwa kw'ebikolwa ebitali bimu, wabula nti mu Januari w'omwaka guno Uganda kyaddaaki yajiddwa ku lukalala luno. Ogwa Pass Moses omukungu mu ministry ey'ebyensimbi agambye nti Uganda okujjibwa ku lukalala luno kyakugiyambako okwongera okusikiriza abasigansimbi n'ebitongole eby'enjawulo okujettanira ennyo. Uganda was on the grey list of the fattish grey list, and we went through a very rigorous process to exit the grey list. Visa cards or credit cards for normal transactions, for renting spaces, for renting the cars and so on and so forth. FDI gets affected because we were informed that investors would go to our embassies to inquire about business opportunities in Uganda. But this was always a lingering issue. What are you doing about this issue of being on the grey list? David Waswa Sengenda akulira poliisi erwanyisa obutujju mu Uganda agambye nti newandibadde nga Uganda yajiddwa ku lukalala luno, naye wakyaliwo obwetaavu okukolera wamu n'abakwatibwako ensonga okwekuumira ddala ebbali waalwo Uganda obutazzibwako. But you also recognize that being off the list is one thing, getting off is one thing, but staying away from it is another one. So for us to make sure that we keep off, such efforts must be of emphasis for identifying the key partners, civil society as a key partner, and then making sure that we bring ourselves as closer to each other as possible. Omukulu w'ekika ky'ekkobe omutaka Nsereko Kalamazi Namwama Augustine Kizito Mutumba ng'era yimukubiriza olukiiko olw'abataka abakulu b'obusolya mu Buganda asabye Abaganda okwongera okuba abagumu ennyo olw'obuwangwa bwabwe obw'ettendo ssaako n'okubwenyumirizaamu. Omutaka Nsereko Kalamazi Namwama okutuuka ku bino abadde muzinda muluka gw'e Katereke ensangi mu Busiro ku Kabaga ak'okujjukira muzzukulu we Thomas Ssekamatte eyali ow'olunyiriri olwansaale mu mutuba gwa Kavavangalo ogumu ku egyo egisibukamu abalya obwa Namwama, ng'ono yafa emyaka 14 egiyise. Towulirizanga bantu bagamba nti ate bibakwasizza bindu byoki. Katonda bwe yali akola Abaganda wano, Katonda teyakola nsobi. Katonda bwe yatukola, ate yatukolera n'obuwangwa bwaffe. Obuwangwa bwaffe busimbuka nnono, ky'ova owulira ekigambo nnono. Nnono ebyasabibwawo ennono Katonda yabitusimbamu, yabituwangamu, kubanga okwali kwolesebwa abantu abo abaaliwo ne tufuna obuwangwa. Obuwangwa tebabuwanga mu ttaka, tebabuwangwa abamu bayinza okugamba nti babuwanga mu mayembe, nedda, babuwanga mu Baganda abali wano ng'Abasoga bwe bawanga bwamu obwabwe, nanga Banyankole bawangibwamu obwabwe, n'Abebungereza bawangibwamu obwabwe. Mubalabye engeri gye bagenzi beeyisaamu nga balina ekkwini waabwe ne Kabaka waabwe. Ffe twawangibwamu obuwangwa. Omutaka Namwama Kizito Mutumba era agambye nti abataka beeraliikirivu olw'abazzukulu baabwe abasiiba batunda ettaka ery'ebiggwa n'ery'obusika ng'ate bandibadde balina kye balikolerako nga bwe kirabikira mu mawanga amalala. Ssaabalangira w'ekika ky'ekkobe Omutaka Kyana James Magala Muteweta yeebazizza omusika wa Thomas Ssekamatte olw'obutatunda ttaka lya mukadde we. Abaana b'omugenzi nga bakulembeddwamu omusika Tom Ssekamatte ne Nakamatte Beatrice Tina batendereza kitaabwe olw'amazima ensa n'obugunjufu bye yayina era bye yabasigamu. Mu kusooka wabaddewo ekitambiro kya misa eky'okusabira omwoyo gw'omugenzi ekyakulembeddwamu omumyuka wa bwana mukulu ow'ekigo eky'e Nabbingo Reverend Father Emmanuel Kalima Kamu, n'asaba abasika bakomye okutulugunya abafu nga batunda ebintu byabwe bye baakolerera. Abakulembeze b'abavubuka okuva mu disitulikiti ezikola Buganda batuuse e Soroti nga Uganda yeetegekera okwegatta ku nsi yonna okukuza olunaku lw'abavubuka. Omusasi waffe Nsubuga Muzafalu y'abirina. Mu kiseera kino ebbugumu ly'amaanyi nnyo mu bitundu bino eby'e Soroti olw'okukuza olunaku lw'abavubuka, nga Uganda biri egenda kwegatta ku nsi yonna okukuza olunaku lw'abavubuka, ng'emikolo emikulu gigenda kukwatibwa wano mu bitundu eby'e Soroti ku ttendekero ly'abasomesa erya Soroti Kowa PTC.
omukulembeze w'eggwanga General Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa yasubira okuba omugenyi omukulu mu kukuza olunaku lw'abavubuka era ng'omulamwa guteereddwa ku kulaba nti omuvubuka wa Uganda ayambibwako okutumbula obukugu asobole okweyambisa emikisa egiriwo yeekulaakulanye. Mu kiseera kino ekibinja ky'abakulembeze b'abavubuka abavudde mu disitulikiti ezikola Buganda kituuse wano mu bitundu eby'essolo era ng'olugendo luno balutambulidde essaawa zibadde zikunukkiriza mu kkumi. Abavubuka okuva mu bitundu bya Buganda kuliko ssentebe w'abavubuka owa disitulikiti ssaako omuwanika w'abavubuka owa disitulikiti awamu n'avunaanyizibwa ku nsonga z'abawala owa disitulikiti ssaako bakansala babiri omuwala n'omulenzi aba disitulikiti nga buli disitulikiti erese abantu bataano abagenda okugikiikirira mu kukuza olunaku lw'abavubuka. Abamu ku bakulembeze b'abavubuka abavudde mu Buganda nga mu kiseera kino bali mu bitundu by'essoloti batubuulidde ebimu ku bye basuubira na kusomozebwa ki omuvubuka wa Buganda mu kiseera kino kwalina nga Uganda yeetegekera okwegatta ku nsi yonna okulaba nga bakuza olunaku lw'abavubuka. Webali nnyo musasi waffe Nsubuga Muzaffalu. Mu mawulire ag'ebyemizannyo abazadde basabiddwa obutakugira baana baabwe okwetaba mu mizannyo egitali gimu olwo kibawe omwagaanya okuzuula ebitone byabwe. Omumbejja Zaalwango Teddy Kiwanuka agamba nti abazadde bangi bwe balaba abaana nga beenyigira mu mizannyo omulina omupiira n'okudduka emisinde nga bangi batuuka n'okubakangavvula nga balowooza nti boonoonese. Okwogera bino Omumbejja Zaalwango Teddy Kiwanuka asinzidde ku ssomero lya Lubiri Nabagereka Primary abayizi nga boolesa ebitone mu mizannyo egitali gimu. Omukulu w'essomero lya Lubiri Nabagereka Primary Christopher Kalyesuubula ategeezezza nti basalawo bateeketeeke olunaku luno olw'ebyemizannyo okuwa abayizi omukisa okutumbula ebitone byabwe. Gye bigweredde nga ennyumba Mwanga ewangudde n'eweebwa Sseddume w'Ente, ennyumba Muteesa yekutte ekyokubiri, ennyumba Suuna n'ekwata ekyokusatu, olwo ennyumba Chwa n'ekoobera. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Kajjansi Progressive Secondary School eweza Kajjansi mailo 7 ku lw'Entebe, essimu noti 7 noti 6 emu 6 emu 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 6. E Venezuela embeera ya bunkenke ddala ab'oludda oluvuganya gavumenti bakyalemeddeko nti be bawangula okulonda kwa bonna okwali mu nsi eyo era bakunze abantu mu nsi yonna beeyiwe ku nguudo beekalakaase ku lw'omukaaga luno nga bawakanya ebyava mu kulonda. Akakiiko k'ebyokulonda e Venezuela kaalangirira nti President Nicolas Maduro akalulu ka bonna ye yakawangula n'ebitundu 51%, kyokka ab'oludda oluvuganya gavumenti bino babiwakanya nga bagamba nti omuntu waabwe Edmund Gonzalez okulonda ye yakuwangula n'ebitundu ebisukka 70%. Ab'oludda oluvuganya baagala akakiiko k'ebyokulonda kafulumye byonna ebyava mu kulonda kyalo ku kyalo nga bakunze ensi yonna yeekalakaase ku lw'omukaaga luno okukaka kino okubeerawo era bawagiddwa omukago gwa Bulaaya, Amerika wamu n'ensi endala ez'enkizo. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gakutusibwako Supertech akuma akayamba motoka yu okukendeza kunywa ya mafuta ebitundu 12/10 sako kukuma ingini ya yonga namu nobutafu wachika okumanya bisinga woku baku 0-5-5-1 nyamu kaga 0-0-2 ngabali wamu Nature Dondo Technical Institute Busabala abaku wabu kugumu vya engineering technology ne business kudaraja certificate ne diploma novela wanja ulo mukatare kebye mirimu. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Eswatini y'ensi mu sseŋŋendo sensi mukenenya gy'asinze okusenkenya n'asaasaana nnyo mu bannansi nga bannansi 28/10 balina siriimu kattira. Lesotho yaakubiri bannansi 24/10 balina mukenenya. Botswana yaakusatu bannansi 23/10 balina siriimu kattira so nga Zimbabwe yaakuna bannansi 22/10 akabaate kajja. South Africa yaakutaano bannansi 14/10 ebintu byasoba so nga Uganda ya 15 bannansi 5 n'obuuzo obugwamu ku buli 10 balina mukenenya. Mukunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Wikipedia.